yidde ate mmere yidde jankutumeko yagala kutumako butto n'ennyanja n'obutungulu nafuuka wakutuma butume wano mbolera kati ntumani buli kiseera genda wano genda wano genda wali mbolera tetukaayana jangu ofumbeza kangere nereetera ebintu byange jangu ofumbe tetulwaniramu okinyeki njagala butto wa lukumi ennyanya za bitaano n'obutungulu bwa bitaano yangu butto wa lukumi Nyanya za lukumi, butungulu bwa bitaano. Buto wa lukumi, enyanya za bitaano, bitaano. No butungulu bwa bitaano. Ne butungulu bwa bitaano. Ne balansi wange mbolero omuzza. Omunyu togusagala nzizeyo kutuuka tatu. Omunyu ogulina byenkutumya byenkutumya byobwo. Ne omunzaali. Gwe nkugambye leeta buto wa lukumi, obutungulu n'ennyanya. Tonzizaayo. Ngenze. Tonzizaayo. Nkubuulidde. Mwala, uliotia, soko je. Mwala yu kabulungi, wala yu kabulungi. Wachimanti nzechi ya mani wakuno. Walito chimanyi, nzechi ya mani wecha alucho nucho. Na, soko, ulikumutu mutu, toba amu kutewesika. Abantubo nakunu wa mani, simusajia wa mani mungeri yangi. Wankubia uge mazima. Muzee. Wanji. Bobo ulawa, nisoboro kuwa gara. Watching it. Those who will come by sent his name. Your name, Manga. Mamma, you be in the course. You have Zania. Don't know what you see what you come in. So, my young girl in your mother was sent to Simani. Come, I tell Mukaka. He ends some day. Take it. Jacqueline could be the simu to get everything out. Nayoko, what you do? Second day. Kubachirundi tukola ki? Nenza kasente mzee. Eh, kati nze wono nkubira bitukwatagana, bakusiba kabira kalungi. Kabira kalungi kano kasibira wa. Salu ni mzee. Nakutumye eche. Kola bi nkola ki? Ono mbadde ncha munnyonnyola ati nze kya mani wa. Nakutumye nkola mara yoli mukwana. Mbadde mubuli nze kya mani wa ku nakaka kati. Mpa sente zange nenerete. Sente. Muwala. Mpa sente zange. Mbolera sente zinakutumye mwe bintu ziliwo. Muwala. Muwala. Na ye. Twa. Muwala sente. Muwala sente. Muwala sente. Zitutte. Kwa kutira mwe tizimbolera lero. Zimpe. Mbolera njagala sente zangu. Muwala sente. Sagala bya muwala. Linda ko. Nge nge nde ku kunnyonnyola. Kunnyonnyola. Kanzale guno gusa. Sente zangu ziliwa. Abange. Ziliwa. Omukaza. Ndenda kudala lero ngoli mula. Sente zangu ziliwa. Tontuga. Ziliwa sente. Tontuga. Ogenda zi. Tontuga. Tandekanira olokuta nnyo tonzita nawe okusajja guno sente zange ziriwa omuwala azira kotira mbolera